era bane neewunyiza wano mu ggwanga tewaliiwo nabayeekera. Obe balakise namba mugisalangako mutya amasannyalaze. So nga minisita w'ekisiikirize mu palamenti ow'ebyettaka nakwatiddwa ennyiike. Bwe baba tebabawadde masannyalaze omwezi guno nga guggwako, nja kubawaayo obukadde 2.5. Si lwakuba nti ndi mugagga, mujja kujja sipiika bazinsaleko. Si lwakuba nti ndi mugagga batise sacrifice. Yes. These gallant police officers sacrificed a lot for this country, Uganda. Even you being so, there. So, oyagala speaker. Speaker. Ateme kusente. Anita Among'o Magogo. We omwezi guno nga guggwako. Bubaba nga balakisi ya police yensambya tebanajiwa masannyalaze. Nsalako milioni 2.5 ngenda kiteeka mu buwandiiko olw'okuba tuli mu lisensi ngenda kiteeka mu ofisio. Kubanga sikiwaddeyo nti lwakuba ndi mugagga, but it surprises a lot. Okulaba nti no balakisi ngeye y'abasajja abawaayo okuba nti batukuuma n'emirembe babeera mu nzikiza. Well, honorable, tugende butereevu ku yabadde era ssebo mu sekendi ng'ogenda kino kikusabye njagala kukisaba kino General Museveni ne mutabani waakulira ebyamagye Muhoozi musumulule abaana ba Nuupu be mutadde mu makomera ng'obiro byammwe bikyaliwo. Mwami Museveni neetegereza. Mwami Museveni ne mutabani wo General Muhoozi musumulule abaana ba Nuupu be mutadde mu makomera abatalina musango ng'ebiro byammwe bikyaliwo. Ekisebo nkimaze okukibagamba. Alright, nja kusaba producer wange ajja tuwa Komboozi erage ebyabadde mu parliament olunaku olwajjo. Nga bwe tugifuna, first of all, jo wabadde yo mu parliament oba tewabaddeyo? Sebo nabaddeyo awo kunaka. Kaso kutu lage Mboozi eno katono nnyo nzijetandikira awo. Ababaka nga abambagati beekubye jje bapondoose ne baddamu nate okukola revision ya budget bennyini gye baayisa olw'okuba akulira executive ate president w'eggwanga Mwami Museveni yabatamukidde. Katuwulize ku katono ku byabaddewo. Mateka agafuga enzirukanya ya parliament, Speaker Among asoose kusomera babaka ebbaluwa evudde wa President Museveni ng'erambika ensonga kwe yasinzidde okukomyawo embalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi 2024-2025. The letter is addressed to the Speaker of Parliament. Mu bbaluwa eno eyawandiikiddwa ng'ennaku z'omwezi 22 ogw'omukaaga gwa 2024, President agamba nti ababaka abamu okukwatibwa kyayanise parliament ndi kituufu bulijjo. Ababaka bakyusakyusa embalirira ebeeyanjuddwa. The members of parliament that were arrested for some alleged offenses has again highlighted the mistake that the members of parliament interfering with the constitutional mandate of the president of budgeting for the country by reallocating monies budgeted for the core sectors of the economy. Speaker agamba nti mu bbaluwa eno obuse busatu zizze zikyusibwakyusibwa mu mbalira y'emyaka ena egy'omudiriŋŋanwa. The members of parliament have been reallocated a total of Uganda shillings 3.7 trillion. This is a real sabotage. Mu bbaluwa emu, Museveni alaga nti ensimbi ezizze zibbibwa zisobola okuzimba enguudo mwenda eziva e Kampala okudda e Masaka. Therefore, diverting the 3.1 trillion in 4 years is equivalent to aborting 9 big roads of the Kampala Masaka type or a much larger number of smaller roads. Bwatyo President alabudde ababaka obutaddamu kugezaako wadde okukirowoozaako okukyusakyusa embalirira gy'aba yanjudde mu Parliament. There are 3 mistakes involved here. These are indiscipline in budgeting. Well, ebyo byemu ku ebyo ebyabadde mu Parliament. Olwo butandikira ku by'owulidde. President yabalabudde interference, sabotage n'ebirala. Why do you do all these things? Kakati gwegwe neewuunya nti osobola okwewuunya ebigenda maaso mu Uganda. Mu Uganda buli omu aliwo ku lulwe. You are there at your own, or you on your own.
Gwobo badolo hojanti wali wakuliko. Kazitama Museveni ata institutions. Museveni intentionally killed all institutions of this country. Ochitege desebo. Institutions zezi anchoring a development. Ne positive change ze mwetaga mugwanga. Museveni imuselefu made imuselefu the institutions of Uganda. Museveni imuselefu is the institutions of Uganda. Kakati gosubirachi. Kati ya biebigena maso mparlamenti, fetumuita political bringi bringi. Fetetuwa gena mbudgeti. Nituwa gamba, there are so many errors in that budget. Nituwa genda kololo, uruokuwa nti mu Uganda nti yensi esinga mu abantu aba excited even for nothing or yogendo kulanga achamukirira no mujo ichiki. Uganda is full of so many excited people. In fact bobo yagala okumanya nti Uganda is a kind of excitement. Nsi abantu bachamukirize ge olaba kyabadde wa HT wa Prime Minister Nabbanja ekidala we kyabadde kimunyize nga bachamukirite Haja wakiriti. Wali wali. Abantu bebu nyoro. Baba baketa kariyo nabali mazeo. Most of them are internally displaced. Na yonga bali wali kubaba ulirevu goma goma. No kuriobu chere. Bwona bali wali batisa mukiriti. Debati. Echidara mechiba. Kwa wuhu bagenzo. Kwa tuwa defe tunatero kubika. Nga parliament iti. Aba kuru. Ne prime minister. Mchidara mwagenete. Nena yari kukalondo ziwe. Uwa ya isewa. Tetu hati geteji ya ise. Kakati if you have a country full of excited people. Abaso mabali excited. Buligola bali excited. Ulina laba muna dini ngali excited. Asaba pajero. Musebo. Bili abili mukaga atuse. Njagala yuchi moto kawano. Nemu waba. Tutuse di wano. Kakati wemume ila musi. Ngabuli omuta manjichi dako. Naafuga tamanyi chidako. Neba kulemira tamanyi chidako. Abali mubyalo bebuza. Abali mchibuga chechi genda maso. Nabali mchibuga abuzawo chechi genda mmaso. Kakati. Ebyo bili likely to happen. Fetuwa gano gena mbudget yeyo. Siru wakubantu rinye mutima mubi. Inti tetuwa ito. Obatu nyoma speaker. Obatu nyoma institution mwetutula. Tukoyo kola nga budget. Ngate vikole wabidi totally opposite of the budget we make. Netumalo obudde abamu mutulaba ne mutu nyoma tulabamu kufe twasoma byanfuna nakubulira ko an even I went outside nengenda nesoma executive learning yang naye bwe ne mukola budget waba wakaita wiki sibiri omukulu ayagala supplementary erafu wetwalabyenga batuita netumanya nti obali no obutalutalo bwo bwe Kongo bwayagala okufacilitatinga bwatateredde mu ntalo bwetu bwatateredde mu sente mu budget obuli awo bwa facilitatinga simanyi Somalia simanyi Kongo simanyi wa Nituka ubawe watu isize misinde. Still netu maintaining abamu kufa. Abacha alina moral fiber. E imidia tuka tuwaba gamba. Budget yene no kusoko kuba scrutinized. Tutunulirebye tutademu vyebio. Vya abantu wabuli. Jokola budget inga nene nyo. Nga nene nyo. Nenge genda kola bintu bitono nyo. Oba you are just wasting your time. So te tuwaya gara kuwa. Kakati uli ya chamber denku gamba. Tuwaga te tugenda genda kololo. Ne tugamba gwe wengalabiyo jikwato gende kololo budget eyanjuliwe bya twaliye mugana twasigala mu parliament ne tugate tugena genda kubanga first of all budget yali full of many errors very many errors ne tuba unyonyola ngafa abasome byenfuna kubasi buli mwali mu parliament nti buli omwali na technical field ye jabera mu nakunyonyola Yetuwa gama ntie no para budget yekole duwa yes. Gata tegele kika. Nye choku vili. Budget mwusi ya waje mwisa angate mwujite sezako. Ya mwajite sezako. Katinawe mkuzuku. Okay. Umayi kwe otelo kubana ama ulirege fitina. Nesi mayiru wachi kwe yutu wajite kira. Okusinzira kubaruwa ya president. Yaba nenyeza. Okuinterfering on a constitutional mandate ye. Nga minister wa finance. Okay? Ensimbi wezuba nga zari allocated. Mr. Museveni is usurping all the powers of parliament. Obuyinza bwa febo nabu tukte abu wambie. Kati omulimu gwa fogu appropriation ya guwamba. Yate kati ani atamuti ya mu parliament. Buli omwali mukasonda aga tontwala kijambia. Tontwala kijambia. Kakati. Mukutia ngaba yes, baka. Yes. Nkugambia nti parliament as an institution yeri mu
mukatyabaga anti kati nkugambye bwatandika okuyoola abakulira committees tigundi bakwetaaga genda ku samoni eringa samoni kati nga erafe twamugamba you actually giving us news ndi mwena mutula bufofu msife na nkugambye ndi abakulira gundi committees za parliament ziri ni charge of appropriation kweke chokulabira ko budget committee yes chairman wa chairperson wa bali mukutya naye yes vamutya atibo nabe nale mbabusanga bamba deputy sat bya chemvu igwe igwe mu 7 igwe abamu bagenda wa mutabani we simanyi kupirawo pate igwe tewabala byoli prime minister omulambe full prime minister ali mu kidala zina ndombolo full prime minister ali hoima mu kidala zina ndombolo kyabadde kimunyize era wadoge nokula breaking news ku kusanyuka sanyuka teko la breaking news NBS yakola breaking news breaking news prime minister bamunyigide mu ndombole hoima omutwe ku NBS yes omutwe ku NBS breaking news NBS TV NBS TV breaking news kwaite ntero kulaba wanonge kula breaking news but kakati I want us to address ebya yogedwa ko president mubaruwa ye tali na chipya no president tali na chipya aganti ababaka mubadde mususe te ye boba kola proposals nge executive honorable tulizganya era proposals ziva mu executive yes Naye ate bwe bakola allocation ku priority sectors. Mwenga parliament ne mutulaje mutuleka tezijjageno ne muzijjayo. Ne muziteke walala. Nange mwami Museveni njagala kumwebaza mu for the first time. Wobo tulaba njagala kwebaza. Parliament ojitadde wojetagira. Kubanga yebadde sigadde mu bakaita akamozola. Bwe tobeeranga ko mukyalo fe wafe mukyalo jajjafe yabeeranga n'akatala kano akakozesa amafuta. Kati mafuta we gagwanga mune gagwamu ne gamafuta gaweddemu nga akakwata n'akanyenya bwatyo lutambi nokati amafuta gaweddemu gana avawa kakati Museveni nayanywa anyenya paramenti olutambi okulaba nti yonagise kati tetujalinawo kitongole kitambula ne sente ze tukola gw'olaba omusajja atuuka n'abamatiza kuwa pineti sente ne muzimuwa waliwo n'omukyala waabwe simanyi bamuyita amina buli kaseera amuteeramu bamagola mubawa sente ezaaliko z'amakubo n'akuyita ng'omubaka palamenti n'okwata engalabi yonge yalutamaguzi n'ogenda wali erimba omuyisiza supplementary 1.5 trillion close to budget reading then a few days another supplementary 1.8 trillion gwe wali obaddeko nga muna Uganda kungu nobuuza nti zino supplementary ziziragawa zigena mu basics ziyamba abantu oba zigenda kuyamba muntu omu n'olwekyo sebo kino njagala kukikugamba nti Museveni tali na interest mu mwenti yayise budget mbu abalumirirwa nyama kubo mabi mbu amalwaliro mabi abasawo abapolisi basula bubi n'abasirikale basula bubi abasawo tebalabiwa eyo mulabika muli mudiru ekinyonyola okubaddiza budget eno anti kakati ffe twamugamba nti eno si budget y'abannansi tetwagendayo kakati who's fooling who nze yakugamba sijja kugendayo ate kati okumanye gwanga lino liriko ekikyamu in fact this country might be serving a very big curse gye tutamanyi abasajja mwami Museveni nga bakamala okusoma budget kubanze mugoberera na mugoberera nga basoma nagaye sijja kubeerawo wali kuswala na bano kati wali kusanyuka ngogoberera nali kusanyuka ngogoberera mwami Museveni akamba eno budget matabuta first of all I want to thank Minister of Finance bano bajikujongera omuliro ne bakupa mungalo bayimukabe bakupa mungalo nengala bizabwe kakati the same people Nako maonaga mateno budget sijira banga kene jude mwobu ya. The same people atene baku kena na mkasonda mwa tete tujitegera. Kakati, era nazeyo kuchiraba. There is a problem madala mumu abalonzi. Problem ya Uganda simu seven as an individual. You the people of Uganda, you are Parliament the problem. Parliament wati mdaivati inga sente. Okuva kwebio government bierondo bieyonge bikulu. Mubaruwa ya president, yasa itinze... About 3.71 trillion. Gazali diverted. Diverted from what to what? That should have been your number one question. It diverted from Why what to you what? Why do divert money? No, diverted from what to no, what? No matter. I don't think that matters now.
President agati bwe tuba nganze minister wa finance ne executive nga tusaze ontukati okay kati project eno yetaaga kino kino yetaaga kino ababaka ne batula sena kati eji mwazi stande kati batemeko tuzize wano kati gwe wasoma sija kubaliranga but do you do that anyway as members of parliament sija kubalira omulimu gwa parliament is to appropriate yes. siwe kiri yes. Your gundi government introducing a why business. Why not engage him? Why not want engage to lead him? Engaging what? Why are not here? Nakutandika kuuza ku. In fact, jebuja kao kubamba kumayeba ni abisijia baluvuno obuyinza. Buri kimuba chigize. Ebisera jebija. Oja kuliranga nwa Museveni ayingi demukulonda kwero singa aja. Murondono kwero si. Murondono. That's how these people level yawe ya greediness e riches e waguru nyo buliche bana baba chiyingira mu faba mtu aitulowoza there will be a certain time ne babera satisfied with this kind of wealth they have abunomo wealth ne kati wo tukubuza nti mu budget yeyo kubabe no babi bakweka mwete mwa tebagala mu bitegere gwenjagala on sightingire yo nti mwami Museveni yaje laragide zino sete ze mwate kawano mwazikola bubi mwazali na kubera wano kwango mulimu nangu wango mbaka wa parliament si tu appropriate kati nze bonzi yako mulimu gwa appropriation mbansi gazao mulimu chi lache tu agambie speaker do you think ochali na powers zo nga speaker wa parliament ne institution yo heading echali na powers zo nga executive ebereri muzinira ku ndombolo yayo ndombolo ya state house every parliament temina mugongo no omugongo weguli uliwa omugongo biso nako omugongo weguli omugongo weguli kubanga tegwala biso nako olwajjo omuntu yabadde asubira nti engagement parliament yeno mateka yekirizibwa okola appropriation yes nti temulina buvunanyizibwa kuzinira ku ntoli za muntu yenna amaso jogaba baddeko okulaba what are you likely to do anti nakubulira ko wazemo nti mu 7 casted parliament je parliament where nimukolira dale cyo kenyini mwami Museveni yabadde ayagala yes anti yakugamba he captured all institutions one person captured all institutions yensonga lwaki olaba buli kimu kigwera mu state house ekibingo lwaki esamula kakati nkugambe wabadde oyagala tukole ki come again what do kwetu wabadde fo yagala tukole ki wabadde oyagala tuveyo tukwe nakugambe ti almost abakulu abasinga mu parliament ya all vulnerable gwayagala gwanyiga mu bwatu gwagala bakusamoninge gwagala bagirebwe bati institution izo ne azita kati kinye wunyisa nyo no musajja ali educated nga gwe are you helpless as members of no, parliament no some of us are not helpless but all institutions of Uganda okay. helpless you mean you couldn't do anything yesterday no nkugambye okujja kukuzinira ku gambye ulirija che nkugamba era nchamugamba ne insistinze ku gambo byange namugambye ulirija sebo eh are you obligated nga parliament to do what okuzinira ku ntoli za president zituzina kubanga but you did it yesterday nti ulidiza nti chena kugambye nti azima charge there some people abasobolo zinira ku ntoli ze fetu kya mugamba eno budget je wakola je bakusomera fetu ali tukugamba nti je nkudira mu che bali je wagambye nti mfu sayitinga mu ebintu byogamba nti sente baziteeka wakyamu kubanga wagamba wakyamu era speaker yakyogeddeko obo badogoberera bali bazitadde kola makubo kakati omukulu ono ya yagalambo ebintu ng'okukola makubo okuleta amasanyalaze okuleta amazi bibe generated mu gundi mu special budget ze zirizo obulya zayagala mu sente mwami Museveni yazo okutongozana amasanyalaze akozesa voti namba gundi okitegedde sebo teya genti no nti budget nti ajeyo sente ababaka bazitadde mu travel nti obaba baka bazitadde mu kugenda kulya bichepere nolwekya azijeyo aziteke mu malwaliro nedda sebo ye kyayagala kulaba nti kutwala obuyinza bwa parliament no tuyinza yinzo tutono tetubadde tukyasigaza mu kubabuli kimu ya kiwamba sebo kati lebo obo yagala travel mu parliament mwami Museveni alino okukiriza obadde okimanya ekyo I'm not sure about anti nze nchikugambye nze wo mu parliament ngugambye obuyinza bonna bonna buwambye bonna abukute bwati mu kifuba wali the other day mwami Museveni yakukiriza ogende kakati gwe olumu bw'olaba bwe buzibu bwamwe buli olaba kumbaka parliament nga atambula olowooza atambula nze nali ku private gundi yange business zange
nzolowoza ntandise okutambula kati nga lye mupi ngoli ku kakiiko ka parliament mwami Museveni yabakwa nedda nkugambye nti mwami Museveni obuyinza bwa parliament bwonna abututte abututte yagamba mbunombo okufuluma ebweru w'eggwanga omubaka parliament okutambula kive ne mukuba mu ngalo mpaayo ensi erimu parliament nga tetambula oyagala yekyayagala omuntu ave nakaseke Kampala mubeere mu nzikiza abantu bakoze development the other day nagenda mu lukiiko lwa UN e Rwanda Rwanda ezimbye ekisawo ekisinga obunene kati mu Afrika ng'abantu babuuza Rwanda ejjawa ssente ono wawano nakano kaddaabiriza ke yeewoleddeko n'asingayo neggwanga kakyalemye buli kaseera mbusimanyi bwe bateekayo tayiro nezaatika mbwe mpa usimanyi nezijja nezikuba emitayimbwa enkeera ne batandikiraawo kati mwe mubi awo gwa kuba nti n'omusajja ono tayagala mutambule mufune vision z'empya ez'eggwanga lino. The last 4 years, according to the president, you have diverted 3.71 trillion. Kakati nemufirize gwanga massive project kwetwamugamba for example rugundo rwa Kampala Masaka such similar projects in the last 4 years tuzifiridwa rwa ku diverting akwe mukola twazi diverting ane zidagawa. Don't be fooled, uneducated person, twazi diverting ane ziragawa. Let him go in details. Kubamwere baleme kubazanyira zanyira ko kubongo antike tukugamba ne speaker nemusinzira awo speaker takuwa time mukama wa mulabe bubyamu amuyole mukama wa muyole goro ya speaker solo kuwa budo buze ndi twazi diverting ane zidawa era bakuga tikisoboka era abere eri ku kasimu waye ekintu kyange kiise kasitobera nga parliament yaffe erina okukola under the doctrine of separation of powers erina okukola emirimu gyayo ngaeri independently n'olaba abaminisita bonna bagende wa mukyala Museveni mama mukwano gwo muyingo omumanyi kubona ovaluwero onalebo muyingo owekitiibwa mama n'obuuja kati ono asobola okubaako nekyakola independently That's a sign of respect. I don't think. No, tichenkugamba. Kakati we mubera, ne ababaka bafeba gende wa Museveni. Tata. Kati we mubera mugwanga. Ngamulira mu mama. Mu politics se mubera mu mama ne tata. Ngabola be Kenya. Kenya bagambye Ruto. Deputy president we yamugaiti. Yegwe gundi ebintu engeri gy'obiddukanyamu. Nga sikutegeera nange. Namugoba ku helicopter. Okubitambulira namuga siddamu nenkulaba ko ku helicopter kyonna ekya government namuga yadde obingo byeko naye ntambuza naye wano gendo labe the vice president wa mweyani Rupo retired major gendo omugambe nti gendo olabe ko mistake omukama okay. Ujakoze tasobola jiraba but honorable president mubaluwa ye these are mistakes. Zinonsobi zikwata kuchi. These are indiscipline in budgeting. Indiscipline in what? Sabotaging the national priorities. Which national priorities zo tulaga konga tukubuza nokubuza esente batubanja nyingi nyonga Uganda zikoze ki? Erezo ze question ezigenda okubuzibwa ne bono obodduse obanga olinaje ofudde bobadde okula nobagenda kubayita babakunganye babateke mu kiholo mutubulire mwewola sente zo mubadde mukuba mu ngalo zaalagawa nga tetunazisasula bakwate property za mweziri wano neziri ebweru w'eggwanga president ayogera ku mpisa embi eziri mu process yo ku budgeting kubanga fetwa mu abaka ba parliament nga mumbikola in fact president yayongedde ko nagamba and now suspicion of massive corruption what have you done about it? You have iso eso meso peso piso miso niso ababega ku TV babaita batya tubalina baba batiso television intelligence network tebaliya waliwo television intelligence security officers be batiso buluwamu waliwo mbega so what have you done? You cannot do anything because those are your comrades. Is this a... They are looting this country in open daylight. Ngabuli omwa atunula abasejja ne batwala sente mu makuti yakati uliba bilanga mu billions kati baingide trillions.
Report nezijia. What have you done? Nezino report zafe. Zodita jeno. Ezijia. Chichichi oko zeko. Mweba kuataya babaka ba parliament babidi. Oh. Hey, government wanyi sizobu bi. Bakuteo ndi yakuteo meka. Ndi yorobamu chanze uwe naka umbikamu. Ndi aha. What happens? Ndi haka tibali inda beiro. Nge beire obamu gambo giro beira kao. Njagala ndabenga mwami Museveni akoze sa amanyi ge nga Fountain of Honor. Yeah. Asabeje baita Auditor General's report. Batumulire wano tizino sente zali zakola chintu bwezi zaragawa. Because tasobola kuchikola kubanga bwachikola government yenkeregwa. Nolwaleo ne batandiko kuata ababbi mugwanga government yenale mwegwa. Ato nokwatani olekani kubanga nabagoba ababbi nabo babbi. Can you see sivs? They comes a time ne batula wali ne bagamba ye olwayi tufaaki. Is this a vote of no confidence? Every parliament. Yeah, it is a vote of no confidence to Uganda. No. Parliament is part of Uganda's institutions. Etaina mugongo. Ate talina mugongo guli wanze ntambuza bigere. Jo walabye parliament nge iwa wo mugongo gati. Pestani ya feyeno. Era semateka tukirizo kola chetu wakolo. Kujako. Actually, ondo bonga na mwejo, mwalaze gwanga tibi mukola temubitegera. Nga parliament. Yes. Mwabanga choko lo chimanyi. Erango chitege, erango chesiga. Chetu wakola chetufu nga parliament. Okuise mbali lida. Nga buvunanyizi wabwa fe. Nga chiri musemateka. Teri muntu ye naso bola kujana atu gama timuchuse wana wano. Netuchuka. Mkati fetu kiriza. You seem not to have a standpoint as parliament. We've all fallen short of God's glory. We've all sinned. Tukiriza. Tifenaza an institution of parliament. Tulinebizibu. Biena. As a country, tulinebizibu. Neto sola kutuwa isolating ambu parliament hiyo kayeri obubi. Musteta usiteriba bi. Eto chidala. Anenda uliniza. Antecho. Chinobachi kweka. Misappropriation. Nga kugama musenteza. Mubade muzijayo. Misappropriation. Tia, buli umu ali mukwera likira. Then where does that leave hope? Yaba na Uganda, ababa sindi kukole mirimu jemi unokola mateka, nga mujikoze, atencha, ne muta imira kubye mukoze. Kati ne munange ne Yesu ya chogerako, tiawe Yerusalemi temunkabira anze, na mwemwe kabire na abana bamwe. You are also not safe in this country. Na wetoli suwa kuchidako. Hey, kati mwemugu yenane mulowosa. Hey, paramete, ini, valibu binyo. Egwanga lionari listaka. Abasajja bawamba Uganda ne bajituma nsolo yabwe, kyebaagala kyebakola. Paka bwebantu bwe banaayimirirawo ne bagamba, ekimala kimala, nga uli akayimba ka King Saha. Gwendera okuwulirizaako. Ekimala kimala. Agamba kati? Ekimala kimala. Nze nkawulira ku King Saha. Paka banansi banakera kumakya. Ne bagamba ekimala kimala. Kubanga kakati tukole ekife. I expected a different conduct of which, MPs which yesterday. Which conduct? Name when the eyes have it. No, I said, really? the eyes aren't cutting Kugambi and Tensio Neri Mubuambe. We captured. There's nothing which is uncaptured today in Uganda. Every institution is under capture. Is parliament where you see? Every institution in Uganda is under capture, not only parliament. Sir, you're not answering my question. No, I'm answering you. Is parliament where you sit under capture? Parliament is part of captured institutions in Uganda. Who captured it? Mr. Museveni captured everything. So you as can't an do anything no, in the captured parliament. We try. No musiba abako nechakora. Naga munange ya dendi musibe. Niete kingana kuwa takakumbi neni makasori wano. Wabutu ono nyobwe mumulaba luwa kubafe weturi. Kubanga bana abasajja begwanga bali dukanyanga family business londoyo muteke wali londoyo muteke oyo muteke mukomera ezo zijeyo zino zitume bwekiti kolaboti kakati tuli mu kisera ekisingo kuzgene ekisingo kunusanyusa ngenda nkwetegereza bwetu obano olowoja anti nkwetegereza anti sikumanyi abantu nga mwe mulowoja until you are safe. It is only parliament which is not safe. We are all not safe. Kubamwe mulo muja ganya mugamba. Parliament egende. Mukomerede. We are part of you. Kasita eno program bajita sekanyolia. Nise wenzikia wantu nete gereza. Eno program bajita sekanyolia. Ewafe bagamba sekanyolia gwe muwanvu.
tubulire ebyekibuga naye bwabanga nesekanyo lyakugamba nti nange sikyalengera mu kibuga mwebasekanyolyabaabantu abaabalonda naye ate mwe ebintu mulinga ababirabo anti nkugambye nti naffe kati Museveni atufudde nga nkwale kubanga bw'obeera sekano lyange ogezaako okugamba nti ekibuga kiri eno ng'ate ono ateekawo ebigambo bye nti kiri eno olw'okuba nti yakapukyalinga buli kimu yalina ssente yalina buli kimu abantu bonna abaavuwazza tebakyategeerekeka abantu be bagoba ku ttaka bateekawo obudongodongo ne bajja emisinde ne bacyakala the same people abevictinga abantu bateekawo obudongo n'obumeremere obw'okulya the same people ne bajja nga bazina amazina kakati tuli mu kiseera kino wulirya tuli mu kiseera bwe twetaaga okulowooza okutali kwa bulijjo okukola ebikolwa ebitali bya bulijjo era kyova olaba nti fe tulaba abantu abafaanana erina amakulu munnange muli mu parliament eri castrated mu bigambo byo munganti nze ndi mulimi nkozesa nnyo lero ongambi parliament eri captured awensinzo ngati parliament eri captured parliament eri castrated ekyayina amakulu anti kakati nkugambi even castrated kawo naye bana amakulu gaayo osobola okugifunako ebigimusa nediba gwani akugamba mbu ekisolo kiba castrated kiba tekirina makulu naye baba bakireduusinzeko activities zaakyo zekirina okukola nti newakubadde tuli castrated as parliament still we can do something at least nyamu ne mubaako nekyemulabako temulowooza nti ffe tuli bamalayika nti olaba enjolutamaguzi alina okukola ebintu ebyenjawulo ennyo mu nsi eri captured please newakubadde naawe tusimuzi mwe mulowooza nti mwe muli happy mwe muli outside Museveni captured everything in Uganda. Would you therefore describe demands as a president which you actually selfish demands Putin Mr. Museveni selfish demands from parliament kubanga singa zibadde zigenda kuterawo kubo ku reducing amasanyalaze ku compensating abana abantu bagenda bakonera amayumba gaabwe abali mu wetlands oba ku compensating abantu bagobye ku nyanja bonna be bakubaya amasasi nga bebaze eno oba compensating abantu be bevictinga ate for the first time nyagala kwebazaako honorable Nabakooba mukwano gwo ako kankateekeko kabuni njagala kwebazaako honorable Judith Nabakooba mukwano gwa kungu nagamba minister w'ebyettaka minister w'ebyettaka akokaleka omutya no she's my waliwo friend waliwo we namulabye nze ndi shadow we waliwo we namulabye nga akola a lot of argument with the armed people nga bagula binze land oli yataddewo yamaje kutaka nalizingako bwenti nemusaasidde nnyo kubanga working under this government olina okusooka okwejjako kibaita ekyobuntu bulamu okwekusobola okwekisecutinga emirimu gyo naye ekyo byonna nga weebiri temusanyuka nnyo ti palamenti bagiwambye bawambye mmwe uyayowa representatives uyayo kando bw'olaba ffe amasanyalaze gammwe nga batuzikizza omusajja omu n'akapukyalinga eggwanga buli kya bugagga kyonna bakitutte kyabwe the other day nalaba minisita waffe honorable Nankabirwa ng'azze mu palamenti nga bamubuuza ebya golodi mwe mumanyi famire ezisima golodi wano mu uganda n'obugagga bwe zirina bwe bajjayo ssente ne babasuulira obukunkumuka bambi olw'okuba nammwe baba disablinze financiale n'obwongo babubatutteko buli kimu kyonna mutangatanga you are internally displaced the same people have rooted your country bakola obubagabaga mmwe musookayo ne babateerako ebiyimba bambi ne mubazinira nga babambaza bitisaati bya kyenvu simanyi biriko PLU ebirambirabako PLU simanyi birambirabako bonna bagaggawale NRM naye nga gwe bagamba bonna bagaggawale newakatalinaawo yadde kaliga kasobola kugula n'alunda n'olwekyo ssebo mututunuuliranga palamenti era museka epalamenti omusajja agiwambye mube bawambye kuba nze ng'omubaka wa palamenti nsigala nkugamba obuvunaanyizibwa bwe wampa wano nga mu palamenti ku apropriatinga kati ate bwe nkola omulimu gwange ng'omusajja ali eri mu state house asalawo agamba nsazeewo zino sente zirina kugenda simanyi ono omukyala gwe bawa sente buli kaseera ow'ebikajjo zigendewo amina simanyi ziteekewo nagana amafactory ge tutategeera banyini baago ne bagawa sente naye nga munansi alina bizinensi bamutaddeko omusolo abantu bali wali mu kikubo everyday bizinensi zigwa everyday babatisa omusolo nga bwe
tugamba omusajja nti waki tokendeeza ku musolo wabula n'ogaziya ebivaamu omusolo bannansi basobole okusurvivinga ogenda okwekanga nga bannamawulire abalinga kungu baliyo bagamba tuli basanyufu nnyo eno palamenti bagimazeemu amaanyi bwe bammalamu amaanyi kubanga kakati ng'ogenda ogenda musimu producer ajja tutera ku namba oyogereko n'omubaka but nga tonnaba honorable let me finish my question. I said, would you therefore describe demands of President Museveni eri parliament nga okuyingirira emirimu gyammwe ate mwana watu ozanyira mu ansa ono yayitawo n'okuyingirira emirimu kati ayagala nakutusalirawo kye tunaalya mu parliament nti leero ababaka mubawe kawunga owulira ssebo kati bw'obeerawo ssebo mukama yadde anfune ku bantu odduka emisinde nga kutte mu kiwu njakuwa kadde kanfuna ono alo ssebo kusanyuka kwoli amannya go ssebo ne gyosinzidde amannya gange nze kaweesa abudala yes mwami abudala osinziddewa nsinzidde rugazeena essebo mwami kunguga ndi bulungi wekitiibwa sayinza okuwulizaako nange nsayinza okusinkana kaakati omukulu tamaguzi akola kyamaanyi okujjukiza eggwanga lino gye buva ne gye bugenda kuba waliwo ebintu by'olaba n'ogamba oba ebyo tebiri uganda naye ng'ogenda okutunatuna mu uganda abasomye abatasomye byonna tebikyayamba kati weba paalamenti erimu abantu abagezi bwe batyo nga ddiiru ziyitawo bwezi tokati olowooza olwo mu bitundu ebirala ewatali kamera kiba kitya alright abale nyosebo abdallah ali saidi zebwikwe mu lugazi kafuneyo mulala tetuba nnyo ku ssimu tusobole okufuna abantu abawerako ugandans are cast they can't keep up like kenyans we are hypocrites cowards arrogant and selfish hello sebo hello sebo oli ku tv omuntu wa bulijjo yongera ku ddoboozi sebo okay mukulu mufiiriddwa ddoboozi liri wansi nali omukulu sabiti ekakumiro kanfuna omulala tulaba hala okay Onagambi, how can the whole institution like parliament be captured by one person with almost 60 opposition MPs, Honorable Olimbie? Hello? Mwana watu, obadeji. Sebo? Mwansere, Sebo. Tulibu nonji, ogambo uti ya mgana? Yendi, Sebo. Yogera kono mbaka? Mbaka mulamu sisi zako. Yewa lukutese vintu, evizinde gwanga. Naye obuzibu bwe tulina wano mu Uganda mwami Museveni ababaka be bonna yabeefunza singa ababaka bonna balinga lutamaguzi Uganda yalibadde nsi nnungi nnyo naye obuzibu bwe tulina ababaka ba NRM mwe basinga obungi mu paliyamenti kyebo mwami Museveni kyayagala kyebayisaawo kati aba ababaka nga lutamaguzi NRM omukulu kyayagala kyebayisaawo ndabira ddala amala kiseera abali nnyo ndugu semambo bano bensoma bali ku Facebook Live tuli ku Facebook Live ku page ya Sanyuka TV okenda ku Facebook nonagambye sentawe Julius Sewante actually I'm tuned in from Saudi Arabia, Uganda, over President Museveni bwana agenda nga bavuunika obubbi ngate sente za mabanja. Okay. Basemambo Kimera gambye. Okay, webale nyo semambo message njirabye. Mugisha Tom, webale nyo okubera ngo okubera. Hello. Semu gwasembye yo. Okay, kulu tumufiridwa. Funayo muye katuve kumpeo. one day honorable Tamaguzi at okay hello hello sebu omkulu kungu wandi munanga wabale kuweleza ani ono sebu bampita waswa tone tone usinzidewa usinzide no munde banenga ndi mutuze wayo nakaseke Tamaguzi jatu pasta okay
kakati kunsonga ya nganza wanje kare tone tugenda kuelekereza Oleseko TV okuba TV ulira musimu to ulira to uliza mu TV kafuna sembayo aona gambie lutamaguzi is a real true leader, thanks for always being open. Nagamba, tulimu kugoberida, wevale. Please keep the conversation about your social media. Kafuna semba yu tumalirize. Hello? Hello? Sebo? Sebo banyavo? All right. Orim, to...